Mwena balaba ETV Uganda, nera tukomyewo Kitatta. Tuli ku nsonga za Kitatta. Kitatta. Tuli ku nsonga za Abdallah Kitatta. Omuyima wa Boda Boda 2010. Era chairman wa NRM. Owe Rubaga. Yes. Kitatta gwe tuliko. Mugamba mutya mwena balaba ETV Uganda, mwebale kulaba, mwebale kwe kumira ku ETV. Abdallah Kitatta, olunaku lw'eggulo, koti yavuddeyo ne musingisa emisango. Omuli ogw'okusangibwa n'emmundu. Etamuwewa mu mateeka. Abdallah Kitatta. Olwaleero, jeno koti masho, ng'esinzire machingi. Esalide Abdallah Kitatta emyaka 8 n'emyezi 8 n'ennaku 6 ng'ali mu kukomera. Abdallah Kitatta eyali omuyima wa Boda Boda 2010, Jeno Guti akulira Jeno Court Martial, amusindise mu nkomyo amaliye emyaka 8 n'emyezi 8 nena kumukaga mukomera. Era ne bodyguard wa Abdallah Kitatta Sawali Ngobi naye afunye ekibonerezo kye kimu. Bano Kitatta ne Sawali Ngobi bakwatibwa Chieftainess of Military Intelligence kubigambibwa nti balina emundu n'ebirala ebintu ebyekusa mu kkubo ebyo, mukowa ebyo ebirina okubeera n'abakuumi b'eddembe. Kitatta, yes, kino kitegeeza ki eri abo bonna ababeera n'obuyinza oba be bawa obuyinza nti oba kuwanga obuyinza olina okukola ebyo by'olina okukola? Niwaberanga waliwo embeera ekintu engeri gye bakikuwaddemu, sooka olabe bakimpadde mu mateeka. Nina okubeera nakyo, nkyetaaga? Ali eyayinza okuwebuuza Kitatta baamukozesa nsobi oba ye yeekozesa ensobi? Oyinza otteekawo komenti. Kitatta abadde muwagizi wa NRM, abadde kadda wa NRM, abadde musajja omukozi akolidde NRM era ayambyeko Uganda Police okukakanya obujagalalo ng'akozesa ekibiina kye kati ekyasasika ekyali kiyitibwa Boda Boda 2010. Wabula nga Boda Boda 2020 yavaayo n'ensongebwamu olunwe kubyokutulugunya abantu ng'ekwata abavubuka ba boda, abamu ne babanyagako boda, abamu bafuna ebiwundu, kigambibwa nti era abamu battibwa ku biragiro by'abakulu abaali bakulira Boda Boda. Omulabi wa ETV Uganda osobola okuteekawo komenti yo. Naye nga bwetwogerera kati ebya Kitatta si birungi, embeera bwetugeze. Myaka 8, emyezi 8, ennaku 6 mu nkomyo. Abdallah Kitatta alaba ETV Uganda, teekawo komenti yo. Tugenda mu maaso tujja kuba tubaddira. Yes man, n'amawulire amalala tugenda kuba tubaddira n'ensonga endala eziriwo mu ggwanga. Baagala nnyo Baganda bange, mwekumire ku ETV Uganda. Yes, bw'oba oli mupya wano, and don't forget to subscribe and kindly click on the bell notification button for more of these videos. Baagala nnyo. What the XP game mania? Yes, kwebeko mu video eddako.